Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo omutuukirivu, amiina. Omukama mulungi obudde bwonna, sembera ze weewaawo. Twebaza Katonda atukuumye mu lunaku luno olwaleero nga tuli balamu, mwana wattu n'atukulembera nga tugenda okukola, ate n'atuzza nga tukyasaanye okuyegeza kyatukubira enduulu. Ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Bakristo baganda bange, mbanirizaako mu kanyomero kaffe ak'olweggulo nga bulijjo. Omwezi guno ogwa nnyaffe, ogwa Ssapule ya nnyaffe Bikira Maria, ng'olwaleero tugenda mu episodi yaffe ey'okuna nga twebuulira ku Ssapule ya nnyaffe Bikira Maria, twongere okugitegeera, tugimanyire ddala, tugisome nga tugisomera ddala, nga kye tusoma tukitegeera nti tuli ku mazima gennyini, nga tutegedde amazima, era amazima nga gatufudde abaaki ab'eddembe. Amiina abooluganda. Tuli ku episode ey'okuna eya Ssampule. Olwaleero tugenda ku big question egamba nti types of rosary, ebika bya Ssampule. Abantu babaddeyo nga bambuuza tulina Ssampule mmeka? Ngenda kubamenyerako ezimu ze mmanyi, oba oli awo mujja kwongera okumanya n'endala nnyingi. Amiina abooluganda. Ssampule esooka gye tuyina eyitibwa Original Mary Rosary, known as Dominican Rosary. Ssampule ey'okubiri gye tuyina eyitibwa Seven Sorrow Rosary. Ssampule ey'okusatu gye tuyina eyitibwa Divine Mercy Rosary. Ssampule ey'okuna gye tuyina eyitibwa Names of God Rosary. Ssampule ey'okutaano gye tuyina eyitibwa Immaculate Heart of Mary Rosary. Ssampule ey'omukaaga gye tuyina eyitibwa The Rosary of Holy Wound. The Rosary of Holy Wound. Ssampule ey'omunaana gye tuyina eyitibwa Miraculous Rosary. Miraculous Rosary. Ssampule ey'omwenda gye tuyina eyitibwa Bridget Crown Rosary. Ssampule endala gye tuyina eyitibwa Frankian Crown Rosary. Ezo zonna Ssampule ziri mu nnyaffe Ekereziya. Amiina abooluganda. Ziri mu nnyaffe Ekereziya ze tusoma. Kati njagala nnyinnyonnyoleko ebika bya Ssampule bye tusoma, ku bimu ku ebyo bye mmenye bye tusinga okuba nga tusomera ddala. Amiina abooluganda. Ebirala mujja bikolako research. Ssampule esookera ddala gye tusinga okusoma mu nnyaffe Ekereziya oba ne mu nsi yonna yemanyiddwa nga Original Mary Rosary, known as Dominican Rosary. Amiina. Eyo ye Ssampule esinga okumanyibwa. Era mu guno omwezi ogwa Ssampule gye tuli mu kukola ki? Mu kusoma. Gwe tuyita omwezi gwa Rosaali. Eno Ssampule ya nnyaffe Bikira Maria, the original, gye tusinga okusoma. Nnyaffe Bikira Maria gye yawa Saint Dominic. Abasinga bagiyita Dominican Rosary. Efaanana etya? Ye Ssampule eriko ebikolwa ebina ebya Ssampule, okuli ebikolwa eby'essanyu, ebikolwa eby'okunyolwa, ebikolwa eby'ekitiibwa n'ebikolwa eby'ekitangaala. Amiina. Eyo Ssampule gye njogerako. Amiina. Okuli Mirembe Maria 10. Eyo Ssampule ya nnyaffe Bikira Maria emanyikiddwa mu nsi yonna. Era bw'ogamba omuntu nti ngenda kusoma Ssampule, automatically obwongo bumujjira ku eyo Ssampule ya nnyaffe Bikira Maria. Amiina abooluganda. Kasuubire nti eyo tugitegedde bulungi era nga gye tuli mu kusoma mu mwezi guno, era nga abasinga gye bamanyi mu Ekereziya okusinga
ku sappulizi endala. Amina buluganda. Ssappule ey'okubiri eyitibwa 7 Souls Rosary. Eno nno ssappule eraga obulumi nnyaffe Bikira Maria okuviira ddala ku Simeewo omulanzi nnyaffe Bikira Maria nga atutte Yesu mu tempo. Amina buluganda. Yeno ssappule eyitibwa 7 Souls Rosary. Obulumi nnyaffe Bikira Maria bwe yayitamu nga ye omuzadde. Simeewo omulanzi mumanyi ebigambo bye yayogera awo, kasubire mu bimanyi. Omwana ono yamwogerako ebigambo bingi. Bwe tuba tugenze mu Vanjiri ne tusoma mu Luka, amina buluganda, byonna biri mu eno ssappule. Amina buluganda. Ssappule yaffe ey'okusatu eya Divine Mercy bangi mugimanyi mu nnyaffe Ekereziya era mugyettanira nnyo, eyaleetebwa Sister Faustina. Eyaleetebwa Sister Faustina, ssappule ya Yezu. Eyo buli omu agimanyi era nayo tutera ogisoma ku ssaawa 9 ez'olweggulo olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yezu. Mugimanyi bulungi nnyo eyo ssappule. Amina buluganda. Kansubire nti mugitegedde. Ey'obusaasizi bwa Yezu, mwatusaasirira newakubadde tuli boonoonyi naye n'awumbawumba n'akola ki? N'atusaasira. Amina. Ssappule ey'okuna gyenyinza okwogerako Names of God's Rosary, eyogera ku bitiibwa oba eyogera ku mannya ga Katonda. Lugaba ddunda, liiso ddene, n'atalemwa, Yahweh, omnipotenti, omnipresenti, egulumiza bugulumiza kitiibwa kya Katonda na kwagala kwa Katonda. Amina buluganda. Ezo ze ssappule zaffe ezimu zenyinza okuba nga nnyinnyonnyolako, endala musobola okukolako research ne mwongera okuzitegeera. Amina buluganda. Olunaku olwaleero nja kukomaawo ku bikwatagana n'ebika bya ssappule, ate twongere okugenda mu maaso olunaku olw'enkya mu episode eky'okubeera ey'okutaano. Nsigadde nze musomesa Rogers nga bulijjo okuva mu Jesus Our Saviour wamu ne St. Christopher Parish mu munyenye y'Evanjiri ejjira nnyaffe Bikira Maria. Amina buluganda. Mbaagaliza akawungeezi akalungi n'ekiro ekissanyu. Aba Jesus Our Saviour batumiddeko wamu n'Abayuganda Mata n'abaana ba Maria n'abakristu ba St. Christopher Parish mwenna batumiddeko. Mwebale kusoma ssappule, mwebale gibunyisa mu Bubondo, Mulago Parish, Nakulabye Dinale, mwenna abakristu mu nsi yonna batumiddeko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amina buluganda. Always and always don't forget that great thing that when God mixes with man. Tusinkane ku ssappule yaffe ey'akawungeezi ssaawa 4 ez'ekiro ez'e Dubai. In the name of the Father, the Son and Holy Spirit always be with us. Amen. Musole bulungi mweraba. Mu linnya erya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna z'embeera ze weewaawo. Twebaza Katonda atukuumye mu lunaku luno olwaleero nga tuli balamu. Kitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Bakristu baganda bange mbanirizaako mu episode yaffe ey'okutaano olunaku olwaleero ebikwatagana ku ssappule ya nnyaffe Bikira Maria. Olwaleero nga tugenda ku big question egamba nti what is the difference of between white rosary and black rosary? Njawulo ki eri ku ssappule enzirugavu ne ssappule enjeru? Gwe mutwe gwaffe.
bakristo baganda bange mbanirize mu kanyumiro kaffe nga bulijjo. Olwaleero nga tugenda okugabana oba okwongera okumanya ku bikwatagana ne Ssampule. Twagala okumanya ku Ssampule enjeru ne ku Ssampule enzirugavu kiki bitegeeza. Oba oliawo nze naawe akawungezi akolwali tujja kumanya white Ssampule etegeeza ki. Ssampule enjeru eyo etegeeza nti eddembe, okusonyiyibwa, obutukuvu bw'omuntu. It symbolizes peace, forgiveness, purity and holiness of someone. Yeyo white Ssampule kyetegeeza. Bangi mbadde mugibuuza Ssampule enjeru etegeeza ki? Musomesa gitusomeseeko kyekyo kyetegeeza. Then Ssampule eya black, lwaki bagiyita eya black? Kubanga Ssampule eya black eno yasomebwanga mu mwezi ogw'ekkumi, mu budde obwo mwe yatandikirwa, mu mwezi ogw'ekkumi okubanga esomebwa. Era yasomebwanga lwaggulo akawungeezi ng'obudde buzibye. Kyova olaba bagiyitanga black rosary. Bagiyitanga ki? Black rosary. Ssampule enzirugavu yasomebwanga nga ddadi akomyewo ewaka, mami n'abaana ne basomera wamu Ssampule eyo mu mwezi guno gwe tulimu gwennyini ogw'ekkumi. Amina buluganda. Then abalala batunnyonnyola ne bagamba nti Ssampule eno abamu bagisoma nga bakaabirira Katonda ekisa kye. Omuntu ng'ali mu buzibu ng'awanjaga, omuntu ng'afiiriddwa, ng'alina ennaku, alina amabanja, alina ebizibu by'ayitamu eby'amaanyi, atera kukozesa Ssampule eyo okulaga okusaba kwe eri Omukama asobole okwanukula essaala ze ng'ayita ku Ssampule ya nnyaffe Bikira Maria eyo enzirugavu. Nabwe kityo kalaazi nnyingi ze tusobola okuba nga twogerako, naye ekisingira ddala obukulu Ssampule yonna gy'oba osomye kasita oggula omutima n'ogukwasa eri Katonda, Omukama awulira essaala zo era n'azaanukola. Amakulu agasinga obukulu awo kwe kufuna Ssampule yo mu makubo amatuufu, n'ogigula n'ogitwala eri omusaserodooti n'agiwa omukisa, n'olyoka otandika okugikozesa. Amina abooluganda, oba tutegeraganye. Then pointi yaffe ey'okubiri egamba St. Richard yatugamba nti ffe ffenna abakristo kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo okusomanga Ssampule buli lunaku. Tewalibadde mu Katuliki ne weebaka nga tosomye Ssampule. Olunaku terwali kuzibyeko n'obeera nga tosomye Ssampule yennyaffe Bikira Maria. Olina okusoma Ssampule yennyaffe Bikira Maria. N'atugamba kale woba olemereddwa okusoma Ssampule, at least n'osoma Mirembe Maria 3. Waliwo ekyama ekiri mu Ssampule kye mutamanyi. Musaala eya Mirembe Maria egamba bweti: Mirembe Maria ojjudde enneema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana ow'endaaya naye yaweebwa omukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda assabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Awo ewali ekinyusi nti osaba nnyaffe Bikira Maria akusabire mu kaseera kano kennyini ke tulimu ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Nnyaffe Bikira Maria n'alyoka ateeka erinnya lyo mu Book of Record nti Looja ninanga okumusabira buli lunaku ne mu kaseera ak'okufa nga omukono gumugiddwa mu ngalo ng'omwoyo gwe bagutwala asobole obutazikirira. Ge makulu St. Richard gatugamba agali mu Ssampule ya nnyaffe Bikira Maria. Batuwa ekyokulabirako ekya Keezeekiya eyali nabbi. Katonda bwe yasindika Prophet Isaiah
okusobola okuba nga amubuulira nti obulamu bwe obw'oku nsi bwandiba nga buweddeyo. Gali mawulire ga nnaku era nga gakunyolwa. N'agamba nadda maaso g'ekisenge n'atunula n'asaba n'agamba nti Mukama, tunuulira ebirungi byonna bye nkoze, nayamba abanaku, nawanga abatalina byakwambala engoye, nakola kino na kino, byonna n'abimenya ng'ajjukiza Katonda. Yeno book of record ey'ebirungi nyaffe Bikira Maria naye mwatunula n'agamba nti Roja oba musomesa Jeeni oba n'Abakristu Loozi nti ya musaba okubanga amusabira mu kaseera ak'okufa ne mu kaseera kano kennyini. At least soma Mirembe Maria 3 olyoke weebake. Embeera ne wejja n'okutuka nyaffe Bikira Maria akubeera kumpi. Ennaku zino mugamba akubeera ku kiddo, abaawaawo ng'akusabira omwoyo ogwo guleme okuzikirira, ogenda mu geyeena muliro ogutazikira. Yensonga lwaki we love Mother Mary all the time. Yensonga lwaki tugulumiza omukyalo ono. Yensonga lwaki tumukoowoola wakati mu mbeera zonna, kubanga alimu ekyama mu Ssapule nyaffe Bikira Maria. Abamu temumanyi Ssapule eyo, mmanyi ago. Ebigambo ebyo mu kaseera kano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe oguze omugabo omusabye akusabire kati saawa eno ne mu kaseera ak'okufa kwo nyaffe Bikira Maria asobole okuba nga akola ki, abeera naawe. Amiina. Kezekiya Katonda we yamujjukiza ebyo n'ebirungi bye yakola, n'amugamba tunuulire ekisiikirize ekyo obuwanvu bwakyo demabega ebigere 15 emirundi gye yamugamba, n'amugamba gye emyaka gye nkuwadde ng'okyali ku nsi. Amina buluganda. Katonda wawulira essaala eyo nga nyaffe Bikira Maria agisoma, akyusa ebiro byo. Abadde agenda okufiira ku myaka 3 oba 2 n'akwongerayo n'agaaga oli wa 9. Haleluya. Ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Ategedde kubira nyaffe Bikira Maria engalo ez'amaanyi n'akaloolo. Ogambe nti nyaffe Bikira Maria obeewo. Ngenda babuulira ku Bikira Maria ne Yesu mmwe. Mawulire mapya, message mpya. Simanyi abatasoma Ssapule oba Yesu muli mugamba ki nga muvudde mu bwensi buno nga buweddewo. Bannange mwekaabire abanaawulira amawulire agasanyusa gemba buli agakwata ku nyaffe Bikira Maria, mukyuke musome Ssapule abaagala eggulu. Okay, kabadde akanyumiro kaffe ak'olweggulo. Omukama abeere nammwe. Bye bye. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit be with us all. Amen. Usula bulungi mweraba. Don't forget that great thing that when God mixes with man, do great things. Best night to you. Mulinnya erya Patrin, erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Omukama mulungi obudde bwonna embeera ze weewaawo. Twebaza Katonda atukuumye mu kiro ekirungi nga tuli balamu. Mwana wattu n'abukeesa nga tukyasange enkuyiga ekyatukubira enduulu, ekitiibwa n'ettendo tukiddize Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bakristo baganda bange mbanirizaako mu kanyumiro kaffe ak'oku Sande nga bulijjo. Obadde okimanyi nti Omukama asuubiza emirembe abe baayagala bwe bataddayo mu busirusiru bwabwe. Akanyumiro kaffe kavudde mu Zabbuli ey'E85 olunyiriri olw'omunaana okutuuka ku lw'omwenda. Kagambibwe kati: kubanga mpulira Katonda Mukama kyagamba, kubanga asuubiza emirembe ababe baayagala bwe bataddayo mu busirusiru bwabwe. Ddala yeeteeseteese okulokola abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kibeere nga mu nsi yaffe. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristo baganda bange, olunaku olwaleero Omukama ng'ayogerako gye tuli mu kanyumiro kaffe ak'oku Sande amakya ag'olwaleero atugamba nti
asuubiza emirembe eri abantu be bwe bataddeyo mu busirusiru bwabwe. Amina buluganda. Jjukira emabega ng'okyatambulira mu butuukirivu ebintu byakutambuliranga bulungi, bizinesi zatambulanga bulungi, amaka gabeerangamu emirembe, wakwatagananga n'emikwano gyo, wakwatagananga ne mukyala wo, buli kye wakwatanga okyalabanga omukisa, kubanga wali otambulira mu makubo ag'obutuukirivu. Naye buli lwe tudda mu busirusiru bwaffe n'oddayo mu bwenzi, ogenda okulaba amaka agali amaka ogasigadde mu bwomu ng'omukyala anobye, famire esasise. Ogenda okulaba mikwano gyo gye wakwatagananga nagyo ku mulimu nga mutandika kuyomba na kulwanagana kubanga ekibi kizze mu ggwe. Ogenda okulaba eddembe nga likuggwako, ali tanywa mwenge ng'ozzeemu okunywa omwenge. Amiina. Kubanga obusirusiru bukomyewo mu ggwe. Amiina. Ogenda okulaba ebintu bingi, emize mingi gisituse mu ggwe olw'obusirusiru bwo. Naye Omukama atusuubiza olunaku olw'Essande nti senga tetuddeyo mu busirusiru bwaffe, agenda kutulokola abo abamutya, ekitiibwa kiryoke kibeere mu nsi yaffe. We tutaddeyo mu busirusiru bwaffe, ne tutaddeyo mu bwenzi, ne mutadda mu bisiyaga, ne mutadda mu mize gy'abatransgendant, ne mutadda masturbation, ne mutadda mu kulya nguzi, ne mutadda mu kubba, mu kulimba, Omukama agenda kutulokola addemu aleeta emirembe mu nsi yonna eya Uganda. Amina buluganda. Nabwe kityo abaana ba Katonda, obudde butuuse nze naawe twekube mu mutima. Amina. Twekube mu mutima, tuddemu okutambulira mu makubo ag'obutuukirivu. Omukama bulijjo ayogera naffe mu Zabbuli eya 34 olunyolo 18 agamba nti Mukama abeera kumpi n'abamenyese n'abeenenyezza mu mutima. Mukama abeera kumpi n'abeenenyezza mu mutima, alokola ababoneredde mu mwoyo. Ekiseera kituuse nze naawe twenenye emitima gyaffe, Omukama atulokole mu myoyo gyaffe. Obudde butuuse ogambe nti nzibye ekimala, enough is enough. Nyenze ekimala, nimbye ekimala. You put a total ban. Ogambe nti ebyo mbimaze, nsazeewo, nkomyewo mikono gya Katonda. Ntambulire mu butuukirivu bwa Katonda, ntambulire mu bulokozi bwa Katonda. Kubanga we tukomawo eri Omukama, tuddamu ne tufuuka baana ba Katonda n'ab'Eklezia, addamu n'atulokola n'atwaniriza mu kitiibwa. Obadde okimanyi nti oyo yenna ayeenenyezza omwonoonyi, bamalayika mu bwakabaka obw'omu ggulu bakola embaga, bakola pate olwaggwe omuntu omu akomyewo mu makubo ag'obutuukirivu. Kristo bulijjo kyatujjukiza Matayo omutwe ogwokutaano olunyolo 48 nti mubeere batuukirivu nga Kitammwe ow'omu ggulu wali omutuukirivu. Twewale bulijjo obutaddeyo mu busirusiru bwaffe, tubeere bagezigezi ng'abaana b'omusota, kubanga ebiro bituuse eby'okudda eri Omukama. Omulabe Sitaani oyo ajja oluguma ng'empologoma ng'anyoonya baana alya. Woonaaba okomyewo mikono gy'Omukama tajja kulya, tojja kuzikirira, wabula onaabeeranga mu butuukirivu bwa Katonda. Onaatambuliranga wansi w'omukono gw'Omukama, kubanga anaaba akutaddeko obukuumi bwe n'ekisa kye. Tolibaako kamogo. Amina buluganda. Nabwe kityo we tukomawo mu butuukirivu bwaffe, Omukama atugambye ensi yaffe ejja kubeeramu emirembe, amaka gajja kubeeramu emirembe, emirimu gyaffe gijja kubeeramu emirembe, buli kimu kijja kutambula bulungi. Bangi mugende mugamba bizinesi tezitambula, naye oba oliawo wali ogitandika, tewagitandikira ku musingi gwa Katonda, kubanga wansi wateekayo eddagala
eccupa y'eddagala, wateekayo irizi, wanda paati yo kuliko irizi, ku ndika yo kuliko irizi, buli wootambula waliwo irizi. Obudde butuuse weenenyodde eri Omukama. Va mu busirusiru bw'omulabe Sitaani. Ebyo byonna bikwata obyokye mu linnya lya Yesu. Oddemu otambulire mu makubo ag'obutuukirivu. Ojja kulaba ekisa kya Katonda, ojja kulaba okwagala kwa Katonda, ojja kulaba eddembe lya Katonda weeryolesebwa eri emirimu gyo, nga buli kyokola kiraba omukisa gw'Omukama. Nabwe kityo abaana ba Katonda, ako ke kabadde akanywero kaffe ak'oku Sande. Nsigadde nze musomesa Rogers nga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always don't forget that great thing that when God mixes with man, do great thing. Katonda waneetaba naffe naawe ajja kukozesa ebikulu n'abakulinaanye bakwewuunye bagambe oyo ye muwala oyo, oyo ye muvubuka oyo eyali omuyaaye, eyali omubbi, nti ye y'oyo, kubanga yaleka obusirusiru bwe n'adda mu makubo ag'obutuukirivu. Ekyokulabirako, Kyagulanyi Ssentamu is excellent Bobi Wine we yaleka emize gye egy'obuyaaye n'asalawo okudda eri Omukama. Olwaliwo Katonda yamuwa brand ayitibwa His Excellent Kyagulanyi Ssentamu. Yamuwa brand, si oli omuyimbi gwali omanyi, si oli omubanda gwali omanyi. Olwaleero olaba omuntu obuvunaanyizibwa asaanidde okuwulirwa, asaanidde okuba nga omuyigako, asaanidde okuba nga yeegombesa eri buli muntu yenna, kubanga yasalawo okuleka obusirusiru bwe n'akomawo emikono gya Katonda. Omukama n'amukolamu omulimu omunene, n'amuwa bulandi empya, kati mukulembeze mulamba wa ggwanga. Amiina abooluganda, ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi. Naawe njagala kibeere gy'oli, onaaba olesa amakubo agatali ga butuukirivu, otambulire mu kkubo ery'obutuukirivu. Katonda ajja kuwa bulandi empya nga bwe yawa Sawulo bulandi empya n'amuwa erya Pawulo okuba omutume w'amawanga. Amiina. Bye bye. I wish you a blessed Sunday. Ebigambo ebyo leka bikuzibula amaaso ag'omwoyo, oddemu otegeere, otambule mu kitangala kya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, be with us. Amen. Sunday nongi ne weekend nongi.